Kemudian orang tukar apa? Apa nama pernah basomie? Dia pernah sendiri basomie sa. Cucu ada ambil lah, bigering, enggak balik musiko. Coba apa taruh anak balik burungji. Ebi bituruma nyu, zecara jinuma. Nebang penyuruh zangin, hanya nebang ziganira. Nentu ke wakas siri inji, ada kita balik kuri nambu, zabi sasu. Zena saya ini gagal, enggak bakal ada nyota. Nyota susu siri, buat nembang gambar, fande. Zena ni buzi zaga, buat aku buza, Raja wat finya. Adik kata dah tukuman, buat itu cari balam naik. Netu kau tidak boleh. Lebih tulu mak. Sorry, buma. No saya mubagawa upenso, nampun baku yang tua lupa, mungkin dia luana. Iran zena soka, aku ingin kita di State House. Wanji? Zena soka. Nzo mukubaka dogo, mukubaka dogo ya sok, wengine amunda bi State House. Ngamwaka wamba. Era nzo mukubaka dogo bebasi indika okuchechinga area mu president mwakola chi ja mwasula bichi ngabagamba oba mulimu zibomu bichi muingireyo oba mufa. Mamba musoka. Muna washakula bilako. Nenga fe abakadogo abalwana ne muzeyi abaina afande sale oya afande sale kukatonga abazungu omuzungu abazungu abasiko kujja katonga okwata documentary katonga yenze kadogo afande sale go yajjayo ibi bisale bali bamaze kumpalanka ya kopolo najifina katonga afande sale ringa bumbumbuka ziba kubamba bifuba ngola abantu badayo ngabagwa bang tani buf banga padayo buf ne tukubadui paka dakubadui yali nakola chi Adui na uzdoling. A'udhu billahi minashaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nze Haji Kabogoza omusomi weddua ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi weddua nsinganibwa ekitigoma ku lwejjinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu town ku stage osobola okuba ku namba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Looza omulaba Kadogo yanekedde dda waali wano. Tugenda kubanga tuwayamu naye ye Sergeant Bisaso Livingstone omukwabo bakadogo abaleta government yenu ndisenzo kula kale sewo uli otya sergeant jendi sewo mgambya sewo uli bulungi siri bulungi twali zawamu uli bulungi otya nganze nkulaba buli kimu kirikiria ndi bulungi lwa kisacha katonda Chisacha katunda. Eseo. Soko mbulize kumana Uganda wabatulaba. Mbalamu sasa wana Uganda wanange. Mujie walejo na jemukola mbandiza na jemuli. Yeah. Wow. Nchimanyi, ebisede visinga bulirwe mba nkola program zizino ezaba Kadogo. Eseo. Njagala nyo omuntu na soka na yeya njulida wana Uganda wabatulaba. Eseo. Soko ngamba anti Sergeant Bisaso Livingstone. Eseo. Yani. Eseo. Uinza kwenye nyola kotia. Sergeant Bisaso Livingstone. Nze RA 3378 Sergeant Bisaso Livingstone. Nze nakwata emundu nganchali mwana muto. Na ingira mu nsiko mbulemezi emawale. Wena join ingira obiekera simaje. Obiekera. Nganali mwana mtunoza nali miaka 10. Genali museo. Nuloza buloza, toma nyumi yaka jiwalimu. Jendalimu sebe miaka 10. Waine miaka 10. Eseo. Noi. Waimu sada msinga bantuwebu nyaraga anti miaka 10 ngo ingirobu yekera. Eseo. Miaka 10 ngane mundu toji sobola nene komeri. Elawe chali. Wenonga mambu na ingirobu yekera. Eseo. Njagalo tujiseko mumbere yogwe oku ingirobu talolu nolu ingirotia. Otandika dio. Funa chirozo. Nogama anti kanyingiro buyekera obatu gamenti waliwo bakuwamba ne bagama anti tugende mu buyekera bijja bitya sebo ebintu bino abayekera bajja ne bajja mu bulemezi bajja mu bulemezi nga jetuli kati mu bulemezi ne basalako bulemezi yonna ne basalako ebitogo kati ebasalako ebitogo nga tetushaye na makubo wafola kola chi osobola kuyitira abayekera benyini bajjanga
mubasadde baffe nga baagala abantu, nga baagala abaana, baagala abavubuka abalina amaanyi, basobole okubeeyungako, basobole okulwanyisa gavumenti eyali mu buyinza ebiseera ebyo eya Milton Obote nga eyina effuga bbi. Awo atwaddukanga kati mu kudduka okwo abayekera ne batukuŋŋaanya ne basobola ne batutwala gye baalinga ne batuteeka mu kampu zaabwe ne batanga otutraininga. So bwetyo bwetyo bwe twajoininga obuyeekera ssebo. So gwe okutwaliza wamu kwali kuzingako kitundu. Yes ssebo. Bwe baazingako ekitundu naawe wagendera omu. Yes ssebo. Olw'abazadde bo? Abazadde baali badduka nga simanyi gye baliira abaafa, simanyi gye baafiira. Loza mukudduka wano nga tuva mu Bulemeezi okukola withdraw eyatwala mu Lukoola. Kati awo buli muntu yakwatanga gage, bantu bakwatanga gaabwe. So kati awo simanyi wayo baafiira, simanyi wayo nga mayitire gaawo. Wayingira mwaka ki? Yayikira na mwebiri mwezi gwokusatu ng'ennaku z'omwezi mwenda. Nenda kuzijukira. Mbijukira bulungi. Mwali temukyasoma ebiseera ebyo. Kubanga nzijukira nango lutalo nalulabako. Naye nze nali sisobola ku identifyinga ni muyekera ani wa government. Yes, sir. Ogenda okuyingira ensikeno nga bazadde bo ready bamaze okubanga bazaawa, bamaze okubanga bavula. Already labali bamaze okuzaawa kubanga waliwo akavuyo. Twasukane tubulanganako. Nitwala obudde nga tukoze ekyo nga tubulanganyeeko kati buli omu ng'akuttiririe kati awo ekikundi kye naddukiramu unajoiningira ki? Unajoiningira obuyeekera nga abazadde sikyabalaba nga sikyalina kubo lyonna ddala nga nina kujoininga kubana okubeera nabo. Okay. Yes, ng'olwo mukyali ku kyalo kyekimu obanga n'ekyalo nga twakivaako olwo nga tuli mu byalo birala. Wow, trouble mlunji. Tuchari wano, tuchari ne Sergeant Bisaso Livingstone Kadogo. Ya ingira ama je, obe ya ingira obu yekera nga wa miaka 10. So tulina yu wano kukatebe okubanga tuwayamu kurutalo luno. Embozi zino tuzagala era buli kiseera mbajukiza lwaki tulete embozi zino. Nti abantu wa febanji, abantu baabwe baalwana. Naye tebamanyi na kumanya bawulira bulizi nti oyo yali Kadogo naye nga tamanyi biki ebyali mu nsiko eyo nga tamanyi omuntu gwali naye yali akuba ki yali waatirale ko. So ye ensonga lwaki tubaleetera emboozi zino mubeere nga muzimanya ziribeerawo lubeerera okutwaliza wamu. Obutabo buwandiikiddwa n'esisuubira nti bakadde baffe bano bakadogo bwe babanga waliwo abawandiise batono nnyo abawandiise ebyafaayo ku bulamu bwabwe ennwana gye baalwanamu olutalo luno olwaleeta gavumenti eno gye tweyagaliramu okutwalizawamu. Sergeant Bisaso, njagala otuzeeyo otubulire olutalo luno oluyingira otya, oyingira otya obuyeekera, obuyeekera buno bukusanga wa? Sebo olutalo luno naluyingira Bulemeezi. Bulemeezi bayitawo Mawale. Awo we wali bazeyi bange we najoiningira obuyeekera. Ate mu kujoiningira obuyeekera buno twalinga twadduka mu kitundu kyaffe nga olutalo lwali lutandise nga lunyinyitidde ne tudduka ne tugenda mu bitundu ebirala. Era nga amasomero gakulozinga nga tetukyasoma. Nze nali soma P2. Yo wali mchakubi. Esewo. Okay. Era mwe nakoma. Mpaka kati. Mhm. Kusebo kati hawo. Mm. Basade banga bamaze okuduka nange nzi lusengeze mukitugeza mukitudwe kya la. Side ze katiti. Ngolonga jetubeera wali ekibira nga mwe tubeera. Katiti pozi kiriwa. Katiti kirera mu Bulemeezi. Bulemeezi. Zijukira erinnya eryo katiti. Nisijukira wawe saidize kalasa. Saidize kalasa kitu. Esewo. Kati awo nga tuli twabeeranga mu bibira omwo. Kati awo we nange we njoiningira obuyeekera naye ng'olubazeyi bange bamaze okukola ki? Bamaze okumbulako. Era simanyi wawe bakola ki? Simanyi watufu wawe bakola ki? We baafiira. Kati ne tubeeranga mu Bulemeezi nga tuli mu bibira nga tuli ku bitoogo kwe twabeeranga nga n'emmundu zi GPMG. GPMG ezo
bakama baffe baje nga kubasikali boboti baba kubaba kubanga ni tukapchalinge mundu ezo ahina fere tukola chi ogenze nyo soko mbulire kubanga wano muntu ayinzo kubuza na agama anti mu bibira yo je mwali eso bwe muva yonga mukwata bukwasi mundu oba tugambe nti bwe baba kunganya nga baba gudde ko mu bitundu je mwali nga baba twala ko ne mu training te mwa training na mu ebisele ebyo twa training nga nga mu bibira mu nyinyi mu twa training nga era mwavanga ku training ne mugenda ku lutalo atewe mudda yana ne mudda ne mukola chi ne mberanga mu training tetwa banganga nabude buumula kubanga twabanga tusoma ekiro emisana twafinanga akadde konna babanga bayina kibatuyigiriza babanga bayina kibatuyigiriza nga yumbalanga mugenda cooperation nga abatwala atefe twagenyiranga okulwana twabanga nga tulina mundu twakozesanga ngalo kubanduru kufuna nga bise pichi ngebyo nga gabagamba bino kuba oyina kuba ngo kuba kise pichi lakyo kuba nokulekana ati bikola chiye andi gamba bisobolo kola amalobozi sauti bale baloze ntino muri banji nyo mwine byo kulangisa binji so ngate twabanga ne mundu ntono ngera bazina babanga batono kati nga imuntu ukeri ne mulwana ne mufune mundu kaongolo kufuna chi kufune mundu bande manyi nti mbuyekera buno olina genda ngate bakulira chimpoze ate nduru ebisepiti ebi ate mbikubadi ogenda kitufu twagenda nga kasirise naye nga batutuuka otugenda okukola operation nga tumaze otegere kandi kati tutandise sasiritandise awo nga tujaya amaloboozi eseo bali balowooze nti muli bangi naye nga muli watono naye olwokuba bino byemukutte ne mundu ze mulina nga mugezako okulaga tino muwere namba so nga lete mukola ki mwani nganga temuwera namba kati gwe wali mu command yani nze nali mu command ya Muhammad Kasirinji yeso era nabena na yenyo paka okola withdraw kuba mulemezi oito joko ngatukubya tujja mulemezi ne tuyingire olukola era nali na ye olo batuka mu lukola ba ne bamu deployinga ne bamuwa yali paratoon ezasoka okola mobile forces era nga yakidumira kwandika Kasirinji era ne tugenda bwe tutyo paka kalambi mulukola ne tugenda mu kikosi kya bayita nkuluma ne tubeera omwo we tubeera omwo mulukola ebiseera oyita ojoko byali akoze offensive asobola otusigukula mulukola naye katonda n'atuyamba nti offensive eyo netayitamu nga bwe yali akoze eki bwe yali agitesitese n'afa operation yali genda kutandika enkeera ate ye n'afa akawungezi kati bwe yafa bwati operation bwe yakola ki bwe yakoma ati amajine galuzinga kati ate nafa abayekera netufuna chance nti oli avuddewo kati nafe neba planning rawo mukavu yako okubanga tuba kuva basobola tusobola obaja kumulamwa fe tugene mmaso ebanga lyonna mpulira mwogera offensive na ye si twalanga buvunanyizibwa kubuza offensive mutegezaji mubi mutegezaji ndio hito joko yali agenda kula offensive gamba mutegezaji operation is bazi to offensive nga operation nene offensive nga jakoze nga ina okusigu okulula a ekino kye baba gamba ntichino chirimu adui chibondo cha adui chiriao yes paka chima kino okusigu okulula atengera kitufu ya omhaji yale ajja tusigukulo lwensonga bali amazo tukubotu ja mulemezi nga batu yingiza olukola kati atenga olukola teruliko bibiranga mulemezi bwe yali so twali nga tuli mu kangame mutambalala kibanga kyerereza nga birereze kati ngate addide atilali emundu nene zonna namaje gonanga nga gamaze okusalawo ningo olukola ngemundu nene zisulude mu lukola kitegeza nga bagenda taka kuba atilali munda nge na majama la kola chi wasinga gasagula so nze kulwa ngamba katonda ye yatutasa kwanga sangati yali katonda sika kasani sangati senga wa chali omuntu omulamu so sergeant bisaso oyagala kungamba anti olutalo bwe lwatandika eso ku myaka eje 10 je wayingira eso tewadda mukulaba kubazadde bo mpaka kati eso kije kitia bafa baba kubango chali wo waka
chaja chitiao kubanga bazadde bo kubanga waliosoma that means walina bazadde yes ngolina mu kibiina kya kubiri yes. Abazadde babulira wawe awo mu lutalo awo mukuduka wala abantu mukuduka ogena mu bulemezi abantu ba mu lukola abantu bafa banji abantu bafa banji ngawe chiulira so kati abantu baduka nga chiwalazimo na kuteno ya kuteno na kuteno na kuteno songa sola kugamba nti ona kute wano kanonyono na kute wano kadinga gwe jodukira jofunira obulamu nola anti ojakusobola kubeerawo nga osigaleyo nga sola gamba ojakudayo ono ononya abazadde so awe bakola ki bebabu bedugala muluko otuyingira olukola atoluva nyuma twakomawo yote jakunga mazo kunga mazo kufa wako lo person ezikola ki ezida mulemezi era tudamu ne tudamu ne tuyingira bulemezi ne tudamu person ezi zafe ezige na maso kati ekoda iyo kodi eka na dayo nga otawoluwedde na yinga kale nga tibacha ali kintu waliyo chajukira iyo yes nani nani waliwo no kubanga walito jukira era mukusoka nasoka nembula natwala time nabula nayo kati oluva nyuma nengenda nga nzidamu nga mpiking apaka nenkola ki nentuka nentuka iyo nolwendo sanga yani eka kale abantu abasinga bali bakola kya bali wabakulu bali bafu kati era kati abasigala wali omuntu omu yasigala yalinga tata wa fomu to kubanga naye yaduka mulukola naye nadda kati yalinga akola ki yalinga abirogo twasigaze so oddayo mulu kumulwenda kinana mukaga naddayo kinana nga musambu kubanga wotwa wamba twafuna budde buddayo twasuka ne tubera mu operationi kati batukiza kola chikutambula kati bwe kati rango na linchi alina fande ka siringi olonga bamuwadde okubera director wa records kati yao wenafunira chance eddayo kone enkola ki ogenda okulaba ewaka ki ekikola ki kiriyo bane abasigalawo biki sawa wenafunira chance eddayo oyogera kwa afande ka siringi yes sir afande ka siringi wali bodyguard we wali ki afande ka siringi mboga manti wali ochali naye afande ka siringi nali nasoka nembera lana we musiko ebitebi lana yiziwe lana agamba kulabirira kumulabirira biki no kufumba kola ki okumulabirira lana ebate otwasuka ngokola nga balana erafe mu kibirange ekiro cyo kigambo cyo mukozesa yeso lana wa fandi yes era fe ekiro twasula nga kubyoto eyo mu bibira nga tuzikiza amande ekiro agana afumbire enkya abakulu inga gwe mulimu gwa fechiro tusula tuzikiza amanda ago kwa kumanga omwire ekiro nga amanda ugaina okufumba emisana jukira nga emisana tetukola ki tebatukiza kufumba olwokuba nti adui aba alengera omukka naba seringa so bwentu bwe nasoka kubeya napane ka seringa kati oluva nyuma nga nkuze nga tata logenda kopa okunwana nenda ngo kubeya escort we oh eso no bere escort we bere escort we bangati ebanga dene kubanga nabeya nayo kuva mu nsiko paka wetwa wamba ne muvako mu kinana mu musambu ne bansindike gulu okay eseo oh era natandikire gulu mukubala kwena okay era yera kwena neno na nayera okuva gulu paka busoga boyagwera era wotuma lo mumaliriza afande fedwe jema yajja okutweba zandi muzeya bebaziza mwe bale kulwana era abakoledde bali batugeye mbo atukoledde gamba olukungana lugenda kubera kololo ajje atwebaze naye tekyasoboka kati ebiseera ebyo nali ndi komanda nga nali section komanda kati ne bazijja kolanka eyo ne bampa lanka ya sergeant najifunira mbale ne bampa amaje ne bampa olunembera platoon sergeant era amajago na gafuga ne tugende ne tudaye gulu ne gali muka train rafe twasoka na afandika kama ole afandika kama olong ebisele bya yali bwe nga afuse brigade commander wafe ne tugenda paka gulu ne tujaye ebinyumba bya gali yo muka ebyali byalemera yo ne tubireta paka soti oluna ku muzeyo bayambale nyota ezaso ka mulubiri fetwali tutuse soti ne gali muka okay eso ebiseera bingi abantu bano be mwali nabo mu nsiko ngera bwe nagambye abamu babawandiikako abamu bewandiikako nga bwe byali
nebwenge yalina afande ka sirinji. Mubufunze afande ka sirinji yali atya. Kuba yomu kwabo benda babuli kumpi muli mu kitabo awandika amuandika ku. Ngomusajje yalina mige. Ngomusajje yali omulwai. Yali atya munsike. Mukama wange kankubulire. Aba abasajja bebasajja abantu seno government mu buyinza. Na ye kyesimanyi oba government yaffe oba erimuki oba kiki abantu abaakola abo bakasiringi gwe gamba ye muntu gwe batumanga mu kibuga muno abaakolanga clandestine ezasookera ddala okukukusa amasasi kukusa emundu okusaba batale mu buyeekera okiraba kati kituufu haja yakola nnyo kubanga bebakomanda abaasooka okwongoza ebikoosi n'okuvuga ebikoosi obijja mu nsiko bako bitu saawa okuwamba Kampala kubanga otuwambira Kampala olonga yali akulira 5th battalion yalwana Katonga era ku Katonga twalwanyirawo buli lutalo luli Katonga ndumanyi nalulwana kubanga nalinde kasiringi era ludumira twali fenna kati okuva wonna kujja mpambire era bwe tutuuka empambire nga tuvudde Katonga muzeeyi yajja natusangaawo natusanga empambire n'akubaawo meetingi era ne tuvaawo ne tumuvinga paka Mpigi era ne tutuuka Mpigi ne tukwata paka Nakawuka ne tujja ne tugwa ekisubi era batukuba nnyo nnyo ekisubi awoola waafiira abantu waafiira abasirikale n'omusirikale waliwo ekitooga osaidi babaga oli abaali bava Entebbe nga batukuba batusuule mu mazzi era baakikola ne tudduka ate ne tudayi Nakawuka ne tujitoomu nga tusaliriza paka ne tutuuka ne tutuuka kwa wana Entebbe ekwezana era ewaali olutalo olwasembayo twalwanyira awo nitubeera wezana ndi tulwana nnyo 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 paka adui yatuka ekiseera ne basala endinga ne bagamba ekimala kikola ki kimala kimala nga emundu ngaefuse mundu nga kasirinji yali awo yes yali adumira olutalo olwo era kasi awo utumaliriza twamuvinga enkeera ogenda Entebbe era nze nasooka okuyingira Entebbe mu State House wanji nze nasooka nze omukuba kadogo omukuba kadogo yasooka oyingira mu Entebbe State House nga tumaze okuwamba mwaka wamba yesebo era nze omukuba kadogo bebasindika okukyekinga area mu president mwakola ki gya mwasula biki nga bagamba oba mulimu zibomu biki muyingireyo oba mufa munawashakulabirako okiraba mwemba musoko okufa yesebo naye Katonda yatuyamba nitukyekinga area biki nemumanga temuli bomu zirimu naye netujjamu ebintu ebyalimu era wali ngawe motoka nga tupiteka kuki nga tupiteka ku motoka nituvaawo netugenda Entebbe ku kisaawe Entebbe kenyini wali amaje agali gasigaddeyo nga go gagambe nedda terugaya kulwana nga basa naye bateka wansi mu go down era nga tulina oyo yafandika siringi netugenda wansi mu go down nakola nabo meeting okuba bwe antifo tuli bayekera kidibe kinebe kiti naye fe tina namwe buzibu tugenda ku bajeninga ku majje gaffe tukole namwe era we kyali weza wali tawenda ku ngabbiri olonga majje gaffe gayengide tumaze oku deploying amajje buli wamu buli wamu abantu abo babajjayo nabateka ku motoka nabatwala e Masaka fene tusigala uwa tusigala Entebbe ne ikwe sergeant bisaso ebintu byoyogera bituufu kubanga nze bwe mbanga nze nsoose oba omukwabo abasoose mu State House noonya bunoonya seefu we ziri olaba olaba abasikale ba NRA twali tuyina kugamba siyasa nga mungi nga n'ebintu byennyini ebimu nga batugaana obikwatako kazibe sinde ngezo nga nyingi oba bikinga bingi nga batu batugaana obikola ki obikwatako ngero yina kulipotinga sende nga muzitya yes nga tuzitya nga nasoka nyingi ate jukire ekimu kati ffe abamu twali baana bato nga nesande zennyini nyingi tuzikola nga ki toma nyina kya ziko zisa yes so twakola netukola eminimu kyetwa tulina okukola naye ekisinga okutuluma kati naddala nganze State House okujjako olwo najuwamba siddangayo girinnyako siddangayo nagezaako kati nebitutama nogamba ekyo nkitadde sina kyakola sina kyakola tugezezaako nnyo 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 mwami kisubi nnyo okola nga tulaba bannaffe abakama baffe betulinawo mu nsiko naye bitulemesezza
Tumanyi tugenda kola tutia, tumanyi chusabi kola tutia. Nenga fe, abakadogo, abalu anane muzei, abaina fande sale. Oya fande sale kukatonga. Abazungu omuzungu, abazungu abasiko kukunja katonga. Okuwa tadochimentale katonga. Yenze kadogo, afande sale kuyajayo. Ibi bisada wali wamazo kumpalanka ya kopolo, najifu na katonga. Afande sale yenze kuyajayo, na ngomuzungu ambuza. Nga afande sale amudamu muluzungu. Nga bambuza, ngambu ya afande sale, nga afande sale damu muluzungu. Ngoda muluganda, afande sale nga... Adamu muluzungu. Ya kufunulira. Yes. Kufanga bubu wali wa asoma, atenga futuwa tutuwako laichi. Kwa tutuwa asoma. Ila wali wa ulumu ya afande sale, kakuli monsuko. Wali wa umana ya lazo muta, Dennis. Na efe bakadogo kufanga ya bena ngana efe bakadogo. Fetu wala wali wa umana, netulipotinga. Yero yu mwana hakuwa atibwa. Yalieze kumuta hati. Bali mwade pisa tajamu kule tajamu kwe. Then ne mukola mutia. Tuwa mwala waga mangeli chitwa bena angafi nafe nga tuwe manyi. Tuwa hitu tuwe manyi. Kati nga botu ingi damu. Lazima tuwa ngu hiru kumanyanti. Una tuwe ingi demu si wafe. So ba government be bali ba mwade mwono. Bali ba government. Ajamu kube. So uchali chitia. Tiyafuna kakumbi. Yako Na yo tuwa muta. Ba mala nakwatibwa biki ne bamuleka nabeerawo nabeerawo fakalo banyuma ne bamuyigiriza era naye na oluvanyuma ne bamuchusa nabeera ki nabeegatako natwagatako nabeera musirikali nafu okay eso jalo tuze yuko katono lina byenji byoyogeddawo katongoyo batugamba nti yomu kubife byali ebyenkize nnyo eso okuwamba Kampala n'okuwamba obukulembeze bwonna okutwaliza awamu na ye njagala usoko tuze yuko mu kuva mbulemeze wa bitundu kibyolwanira mu gwenga gwe sergeant bisaso era bichebyo byoyinza obuteera bira mu ntale ezo mpaka wotuukira eno mu Katonga mpaka kujja kuwamba wano nze entalo zino lana entalo zawera Ntalo nyingi. So gamba lumo wa bili. Ntalo nyingi ebya ddala. Zituise mu. Na yenga. Nalwana. Makulu vita. Nalwana. So to abahaja watu lumbanga ku base zaffe. Nga tukoza andaji. Kubivira. Nebatulumba mubivira. Na yenga fetulimu andaji. Tukoza andaji. Nebatulumba. Netukuba gana nabo. Nebatukuba seringi. Nga wagame ndi. Waluwe ntalo lusawa kwera vila. Otalo uluwe kalege. Kalege lusawa kwera vila. Nti wakubira une muna. Bakuwa bantumanji bandafe wanji. Na yate waluogu wakuwa. Ati nabiranga na inyo. Nga wamita waziri. Waziri yali kafuru nyo. Ne mkuba zino gambo kulumba. Baliwa mekane. Ne batu momuntu. Muna agenda nga sniper group. Na ingina muadui. Nga bantungalu kumi. Na wakuba. Naduka ati nabachajinga nakomawo ati mwana bamukubira kalege niko lwe bamukuba abasajja batu kuba emundu yavuga kati ye bamukubaga na maguluga na bamukubaga no kugulunga olwa rollinga bwati atuke ku 14 ajikwata amaze kuba RPG arollinga ko lecha kwa atuke ku emundu fubararo ajikapchalinge ne bamukuba amaguluga nagwa era ntumusitula Nemana fende netumukolachi netunde mabega etugena paka mu camp naye adui yatukuba nnyonyo ekalege okujisobola kwerabira nti nze nasula nkaba kolo kubanga oli yalinga oli gwe bakubye yalinga nga yafuka nga muganda wange gama nga tubera na ye wakutambula ku person nga mpita nga chatugende bichi ngono mukuru bangananga naye nga ngamba nedda chatugende paka na migira ku lwana kati ololo yafa batu kube kalege basula bakube kibire ebikompolanga biika biti erango yokasirinje gutwali na yeye yali komanda okomanda ne batu kuba twasula mu kibire olonga amajamara brigade gagenze batu kuba goleguro nikakola chi nikagenda kati fene tusigale kalege ngatubuzabuza movement zaachi movement za adui kati era bwache enkera era adui nasigala ngatukuba seringi Oluseringi zisuka ngasa nga abude bukede ne balekera. Seringi. Mulina ebintu bya mwaba sirikale be mwogera. Fa abambye tutamanyi nga bakuba seringi. Bye biki? Seringi ze mundu enene atirale.
akasuka aha bakasuka kubane bakubane wakati nti aha ne bakuba ngamba eno infantry egenda okujja mu kitundu nga eno sailing yamaze do sanyalaza buli wamu nge basanyalaza kati yo kijanguira okubaba nabakoze ekyo kubaba nabagenze basigadde aha so gwechito entalo zoera nti kale olondo nyumyanga otalo lesola kola ki kale gechiri ruddawo kiri mu district kale gera kiri bulemeze okay eso kiri bulemeze so but otagenda ngatulwana entale ezo eranze otani ko kulwana natandikira natandikira ma waluwa awe chibira ngovude kalege wetwali kumpyawo so nahanga kulwana atinzo kugenda kulwana kolo bangana nibanga toja kola chi toja genda na yenze bagenda okutambula okutuka mu mailo nga mukaga ngandi nawe mabega bagenda ogira bati nga bamaze okundaba kati walo lefu na ngamtaka nyumba nga amaze okundaba naga abaga mesegala yino kola chi nogana naye bolemera okutambula bagenda kukuba enkundi so oyinokwe wayo oba chichi tugende ne tugenda paka ne tutuka ku lutalo ne tunwana era wonafunira emundu yange eyasoka eyawizigani bubaleta kubanga zinese muji nasoka nga sizisobola kati nga ngasobola wizigani ne nkwata wizigani paka paka ne tuya mu lukola paka nefune mundu yange yaddako SMG najijawo bulenzo kastera nga tukoze mu ceasefire kastera ona wo waliwo amasasi kale wano otaona yetu wali wamanyi nyonti twali tumaze kuingira mu ceasefire bazikira wetu we nabere bulemeze iyo kastera we wali nga okudigidira na efe twajira twali tuzemu mu bya mububi kitegera nenga o nze mundu yange yasoka SMG wena jikapicha linga emundu ene soka je wasoko kufuna wajifuna otya emundu eyo ndagera kwengenda kutala nalisirina kati bana bali balina oli wangalo nanduru aha ngalo nanduru kati oli yali ayina baleta yafuna SMG kati bwafuna ile SMG kati zani kwekumpa chi kumpa baleta bale manyu wa charginga mpulira ku charginga wiki eh kati era kubanga ku charginga kwango oli wa charginga kati gwe nakuwe no kitanga nawo omazo kola chi omazo nawo atene yo kubiri yo jifunotya eyo kubiri nayo bakuwampe eyo kubiri bwe tutuka castella ngatumaze okuwamba awo mukuwamba we mfunyire mundu enene SMG kati nenchusa kano kawizigan nange nekavako nera kwanga ebisede ebyo ngatufunye ne motoka nataka potesi ku motoka nganaka kwa SMG nganaka kwa SMG nchimanyi tibanji bonyumya ebintu bino byo nabebuza era bewunya mwalyanga mutya mwawangalanga mutya munsikeyo kuba mpulirira ddala emyaka gye mwogeramu gye mwogereramu myaka gye abaana bato myaka kumi weunya n'okwewunya omuntu okufuula bodyguard ng'oba olina emyaka kumi n'ebiri oba kumi n'esatu oli kuba oli abaala bange okyali mwana muto ddala mwawangalanga mutya munsikeyo munsikeyo gamba okuwangala kwaffe tetwali ffe yali Katonda kubanga twali tulina obuzibu bunene mu mbeera zonna abasirikale bobot balinga batunonyi ate nga balina emundu eza buli kika ezetutalina enjala yatuliko gye bayita enjala kubanga waabangayo ebiseera nga tetusobola kulya nga tewali kyakulya obulwadde bwata abantu waliwo obulwadde baabuyitanga bupere abantu balwalanga upere nga obera weta kulabo oti kati nojja amabwa namusuna obubonenamusuna bwatinganga namusuna bupere bwata abantu ebidomola waamangawo ebintu nga wabita bidomola ebintu byakwatanga abantu ht ekikwata wanga wano bht wano musanga oli nga ebwa ekibwa nga noggulu olaba eri muki munda munda so ebi nabo babitanga bidomola ebiseera ebyo byatanya abantu kati wabangawo munsike ebintu nga biri nga lumonde nga babiyita babitanga bitamaalwa bitamaalwa nga biri nga lumonde twabisomanga eyo munsike eyo nga bitulya twabiryanga nnyo
nebisere bidala munsuko emere jitwa kozesako okulia ente twala nyente mulukola nente ezo twatu kanga walo time nga tuzitu nga tuzibaga netukole emikalo nga kitukolese emikalo gino nga tetusobola kutambula nente ebisere mu gazibulekana biki tina budde bwa kuzirunda biki so twakolanga emikalo netuba nemikalo katamba nemikalo nga dwaire songa ne runaku lumu batu kuba zei bahaja batu kuba batu kuba batya fe mugendo kuba baraksi ya masindi kachitwa agenda battalion ya fe sadi battalion yaku yali ya sigala nga ekuma CKB ekuma balwade ekuma I command gamba nge ekuma mtu byonna yabeke bali nga bakozesa nga bases munsiko kati afadi tunyifunza bamugamba amajiwe gaba kakula uzidro, wakua sasaidi ze viduku. Sedamu, walio chidamu, temu kuata ekube hiryo. Kumbanga adui wanaba jo kuata kinga kanyara. Aja kuita wa, aja kuita hiyo. Ne kati yao, zeche simanyi, obafa nitu yunye funzo, obaya chokolati ya, simanyi. Jiba, ekuo, jiba mkamba shako tukwasa, ati jiba alikolachi. Yesebo. Kati tutuka kuchidamu. Kati afanda ka sirinji agamba be bodyguard bitwali nabo abagamba mugende kudamu mulabo ba amazi mwegali utubanga tujana ku campinga wano. Kubanga tusa campinga wano ngati twina achi twina amazi. Sokamu gende mu cross checkinge mukakaseda la amazi mwegali obate galimu. Banange. Bano kutuka yo ngabala baba sirikali. Bagamba ichi gera mazo. Bano bwe bantu bafe abagenze oba balala kati ngabanda speed ngabaje bamugamba afande bitsobedde tulaba eri tulaba amaji ha yategererawo namunya katugude mwadui kati ebe bisera twaino za twashiga za kentenga ntenga mukaga ezazo muzeyizi yali aino kunywa mwa mata kati ente zino bazulira zikaba ha Bananga abasajja bapanuwa mu kidamu banange batu kuva banange mundu yavuga ku kidamu bako abantu ngabaga mu damu omusaye kudamu kuninga ngagemazi ngagolava ngolava musaye ku kidamu gambe batu kuva abantu ne bagwa mu damu abantu yafa ku kidamu abo bafande society bane bisere bali basibe biki be balwana okulaba ngatojja tukubadu yakola ki adu yakolizuddo yana etumwana paka dui netu musinga za paka gasa ya 12 dui netu musinga era ku nako woro kisola kwesola kwera bila ngaka dogo nalonde kombola na piji ngabatu kubiga tuduka suka nenda bomu za na piji kati banange bena inabo abambaye ngabachali ngati bana bitegera bichi baka ayi no ara piji tusagire katusagire tusakoleka zino bomu za na piji tusagire kane tuzibeba nzukola ki netuzibu sapa kane tuzite nombanda utawolo kuchidamu iyo mulukola okay eseo So tuli ku lutalo olwaleta government eno mu kulembeze nagamba nti kano kanyomero kange kaba kadogo abali yo dala filimu tuzirabye zezanyiddwa na yeba kadogo bano filimu bazizanye makadogo tetubalaba mu tulaba bayita kisubi naza nyanga kadogo twali tumanyi bakadogo bagwayo neba kadogo we bali bebano abalwana abaleta government eno mu bukulembeze bwe muva omuddawa owe baba timpulirawo bwe tuvaawo twage era twasigala mu lukolo nga tutambula olonga baba abakulu ne bakola communication ne muzeyi abaye bagenza okuba we okuba masindi okuba masindi kati muzeyi batukubye aha batukubye eno era majego gatagoze gatawanyise ne twakola luyogo ne damu ne tukwe ne kunganya Yana kudamu nasika mulukolo olo jukira. Yali jire mikalo yitwa ngatuyina. Jukira katuwa jisula. Aba nebasika katinga tibalina. Katinga tuli obuntu babu itanga nga bukwanso kwanso. Obukwanso kwanso obo. Obukwanso kwanso. Bubera kubuti katinga ulaba. Mubibira. Mubibira katiri wala wanga yo ngobu yuchi ngobu yuchi yuchi. Kati omuntu obo kwe bubeera obukwansi kwansi kwe bubeera nga butono nga butono we buti screen obubeera ku buyuchi yucho obo obusigo sigo obo obutwabulya nnyo nga mmere
kari jukira wabangawo nga abana ababanga na amasavu ge batereka agazi intezi twaso balanga kati nga olejjayo nagamba no sika nenga atenga obusika atenga butunguna butunguna kwa butunguna leo lokwandi toyina chakola twali chakola kirala nga oyino kulia paulo nga olonga tulinda ngatulinda abana abagende masindi kubanga abana babagamba bagenda kujene kasoli bagenda funa yo kasoli bagende kasoli era bajja ne bajja nga bakomyewo bajja ne kasoli zitwaitanga empengere era ne mwazi itanga na ife mulusonge era tuziita mpengere okay yo kasoli omukalu omukongolo oyo mpengere fe tuziita mpengere oyo mutwako twako zisanga nga gotufumba Neba kuwa tampeko, nori yako, numanya nti, eba kuwa mpata tampeko, enchanyi zobu tafuna, nora nti, osobolo kuli yako, at least half, osigaze half. Mwusi kubiliyo mwye fumbiranga. Wani nga wikisera, nga kwe fumbira. Atewa wanga wikisera, nga tufunye drum, nga osobolo kwe fumbira. Atika soli yoyo, nga mkuwa domu fumboti. Wani nga kwe iya, mtu wani nga kwe iya. Kwe sana mweke se mweke tato mwisi. Era wani nga. Wango genda mufumbira. Chalinga kizibu. Wakusika. Chalinga kizibu. Mm-hmm. Era nga bwatsobode kumufumba kati ngibisigade kona ebisigade biba bibiyo. Bomanya. Biba kwaderesoni. Boba kuwadoboga ya bibisi. Bisi obotya oyina college oyina kuya okulaba ngo osobola okulya osobola kubeerawo. Kati nekyala era mu lukole eyo. Twadanga yo mu campus ze twalinga twaitamu. Nga tuli amaliva. Kana amaliva ge basu ge twasalanga ku ntende dabichine gagasukeyo. Ngo eranga nokulifuna mukisa atindi bolirio wanga jukira wabanga yembwa ediba olirio ediba twaga tekanga mugune ne tulikalirira tulijja ko buli oboya nenga tigacha ina maliba nga gefunyafu nyadanga kalu gange nga makalu gafu kabirala no itaka mazi no damu olijja ko buli obukuta Noteka mazi nosobola odifumba nosobola okulia. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nze Haji Kabogoza omusomi weddua. Ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde zitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi weddua nsinganibwa ekitigoma ku lwejjinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu town ku stage osobola okuba ku namba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Olw'oli myaka ng'emeka bwe mukolere ebyo? Bwe tukolere ebyo era nga nsobola nsumusemu zange ze myaka nga 12, 13. 12, 13 naye nga oli muntu nsolo. Eyo wali okuba bangamba wali oli aratingi bikompola bisitanga. Atitanga. Bye biki ebyo? Atitanga. Bagisiba ku mundu se bom bagisiba ku mundu kati noju banegenda ne tukeinegwa ne yabika ne va mu flagments nezikuata na yate ezo nazo kubanyonga tumazo kuwamba at tank je mpulira olina bo watasiza nga babiremye noju kubasimanya ne kola chi kati sergeant digital nabyo nawulira yogere kati olaba koboko koboko balax balumba koboko balax nga mfulumye bweru wa balax ujukire bye bisera bali nalindi lida nali lida nali patrol sergeant kati mazo kufulumye bweru adu yaze attacking ze balax ndi bweru jukira bulingeri sina ngeri jengenda kuona mu adu yokotanga balax nga ndi bweru kitegeza naze na adu nakuba ki nakuba balax Okiraba wagwali ebweru ate bazze batu atakinze ate olede ndi leader sirinange ejja sola kumatiza bano sizze na adu muzeki kisubi na kinakola na ina abana babiri binani binaina bebweru atugenze ebweru yana funa obufulumi bwenti mukasisira kuba byali bya busisira nempiga magoti nefunde bwe nempuye nenga ene mundu zivuga ene mpuye mundu zivuga nengamba bana abana mu ngobere mabega nebambake nebangobere mabega kati nenziruka kati olawo bawo ingira balax yoko bakongo vude mu town baba kulengera bali abali abali kota gadi kati adu yali isa side eri bwati atenga isa mbatuni jendu mira okay muzeki sume nempanike mundu bwenti waguru kati ngamba musitupige ndio sisi kwa sisi musu kati ngamba mbanga ne bali ingira ngamba ndiafane sisi huyu ndiafane kisa so mwacha kuje kati nenziruka nenyingira nenga balax bwenti
nenziruka paka kukatinga ngena kubamba masasi wendi ngankuma masasi kati nembo kakane ngapita mwana Isaac pe mundu yange nene eye kubashitanga ha mze kisubi mwana ajimpa ndako kubashitanga ngakubonga kubashitanga nganzu wendi ku kati wala komboke inaka timba friends kati adoi yalinga linya bali nyaka timba ebati kati ngankuma ziba kubamba bifuba ngola abantu badayo gabogo bang tani buf banga padayo buf ne tukuba adui paka da kuba adui adui nakola chi adui na house doling na agenda abona ko ile miracle eseo ngola vide dala wadunga nina musirikali bitufu walwana nyinyo rusi omuntu ngo mulaba muntu cyanyumirwa obache yakola action zo zilaba zonna twalwana Gozi kubira ddala okutwala wana nnyo na eki ekituluma fe muze twasoma era tumera une tukaba twasoma abana bafite basomye tefina sinde ze basomesa tukyatambuza bigere ngabali mu nsiko chokaba talwana bali bulungi ebyo bituluma Ituluma nyo, nze chale jinuma. Neba penyo tazange na haja neba zigani ta. Nenduke waka siri nji, ya kitawa liku di nambu, zaibi sasu. Nze nasayi nga gonga bakuwa de nyota. Nyota zo ziri, wane mgamba afande. Nze nani buziza, guato buza, nze. Sajabatufinya. Atika kata nda atukuma, wade tu chali bala muna ye. Netukolera bwerere. Sorry. Amaziga gavayo. So nsubira nti abakulu mulaba program zizino. Sigama nti tuzileta kubala visa. Na ye abakulu bano bibaita mu binji. Era bibalu oza embera jebalimu. Bibala embera jebalimu. Neche bakola. Contribution jebakola. Bala vila dalanga basuli watale. Nange kenyini chimpisa bubi. Kuvera n'omusajja ngo na maziga ne gamuyitamu nga tunyumya ku mboozi nga bwe baalwana okusobola okuleeta gavumenti eyo. N'osanga omukulembeze olaba era abantu bano betaaga kusisinkana okusobola okulaba nga bakubuulira ebizibu byabwe ate era n'okumanyisa nti bakyaliyo ate era n'okutegeeza nti tebaasoma. Kubanga anti omanyi basoma atenga bagamba abali e Kampala wano be basobola okubanga basoma nti naye baba ayitamu ne bagende guru okulwana entale ezeri nti mwattu bo tebasoma so nsubira anti muze embeera ogiraba era obiwulira ensonga ezo bisazo sergeant njagala tuveeyo eyo nkimanyi feelings ezo zijja. Hey, say that you know, muntu ye na, wane feelings zijja, maybe tuka weje. Na ye, yensi, wevulambwe tuitamu kutualiza wa muntu, tuliva sajja. Say that you see ngoli no kubanga, evi mwoga maantikali, kambieso nyewevi, tugele maso. Njaga lozize komu katongo, no. Katongo, yo. Nchimanyi, president ya kajaguza, amazali bwagwe. Agajjukira ne Katonga nga olutalo bwe lwali okutwaliza wamu. Ate kinkola bulungi bwe nfuna omu ku abo abaaliwo olutalo olwo nga nalwo luyinda. Katonga yali atya? Kiki ekyafuula Katonga okuba nti wankizo nnyo mu lutalo luno? Katonga ateka kubanga wankizo olw'ensonga nti Katonga yali agenda kulemesa olutalo nti eriyo nayo na amaanyi ge twali tukoze gonna okuva emabega
nga majiga mazo kuingira Masaka kati nga nembalala wamazo kwatiwa bichokunda kasese nga majeka tonga nga basajja bwe bageza ne bakuba katonga ne baita wo kitegeza bagenda kuba amajagale Masaka bagenda kuba amajagale gakutembalala bakuwa maji agali kasese chovola banti katonga yali yamanyi nyo okulaba nti amajagale agali katonga gali gaino okulwana okulaba nga okufana obutanyagwa okulaba nga abasajja bano tibaita bridge eyo okulaba nga baluba bali banafe nti bali banafe nawo bali yoga bagumuga bamanyi amajega fejigali nabonga bakola chamanya ili okulwana emabega nga nafa bano ku bridge tukola chamanya okulaba nga abasajja bano baina okunda iyo sasa ngenda kusanga te banafa bakola iki babatateganya kwango lede bali mu Masaka nga inutizafe ezimu nga zasijinga dui mbalaksi ya Masaka ne mbalala juka zaita zinda kwa atibwa atenga mbalaksezo zali mwe byokulwanya sanga bingi nga singa bajja wano batu wagula ne batuka eri ne bafune mundu ezo batele bali bali notu bali tukolaje ne mugu wao tusasana oba ezo tumalao ndikatonga ekyo kijifulo kubanti yali amanyi naba sikala baliwo ayane bakola namanyi manji nyo okulaba nga abahaja wano tebakola ki tibayitawo okulaba nga basomoka ogende eri che era chenda banti bali baina ezo chigamba atirale nga bagena nga enkozi kubanga atirale za yabasa nga gubasa ya kanga nkozi kati okulaba nga bakuba batukube no ku bridge sobola okuvaawo buba sobola kuyita kati era bamalanga ne bakuba atirale ne zivuga ne bamala ne basongesa infantry neja wansi ne tubakuba olusi batukubanga infantry bebe bigere aha awo mugu batukubanga ne tuvaawo awo ku bridge awali andaje ne batukuba ne tugenda paka mu lumonde kati ne tukamu lumonde ne tukola liyogo mu lumonde okulanga tubakuba atende badamone bakola ki ne bafuluma e bali baina ezo baitanga sad 7 za tu banyo katonga baga sad 7 ze chenzo kila wale ulisu kusaidi wewe wati baku manga nenga olaye bitoke nga bainga omuntu akuteja ambia e nga atema bwati bitoke nga bebi nga ezo sad 7 ezo nga zikwiga zibitema nolanga bitoke nga bika biti Nenga oyo afana ka siringi wanga yatuya ngamaganga akula alagagamba afazali batukube tugwewo kubanga okastaba tukuba wano mukimanya nti Masaka baba kuzeki abakuti somu ino kulwana kulabanga muwa kulwana ne muitawo kyenzi jukira kya la ko afana ka siringi nga tukubadu ya duka kati nze nali kwema beganga maliriza basigadde ngangamba basa maliza huyo maliza huyo maliza huyo atapiga wenzetu huko maliza huyo yato abikola era paka utalolo paka katonda yatukwatirako ne tulabanga twalusinga paka ne tujanga tukubagana paka kuyikweta olaba kuyikweta awo wafira abana bafe banji nyo banji kuyikweta awo naona wawo tawo amanyi nyo katonga so gwe olwana paka wa olwana mu Kampala waita mbuyisi olumala olwamala okuchekinga state house noyitamu nogende guru Yes, state house chijo yogiraka. Abamba gamba state house yali kolole. State house chijo jokebera. State house yenyogerako. Yes, state house eyentebe. Eyentebe. Kubanga fetwa wamba ntebe. Okay. Butuma loku wamba ntebe. Olwafande ka siringi. Yali CEO wa 5th battalion. Kati ne tusigale ntebe ku mazi. Ubali bamu wale nyumba olo Paulo Muwanga naye yali anti yali ntebe yali ku mulembe gwa gobote era twagende ubone yafana kasiringi nayogera nabo ngawo manye bayi bali batesa biki buli kimu ngafana kasiringi akimaliriza kati bwe tuveeyo afana kasiringi ne bamujja mu unity ne bamuwa okuba director wa records okay kati nava ntebe najja ekololo wano kwa Kasia Avenue naranga kubeerawo kati tutukawo ne babagamba bakendeze kuba bodyguard bawe bonna babakendeze baba syndicate communities era kati yakola na tujjako na syndicate eguru wa syndicate eguru nali nga ansindise mu battalion nje bayita 51 kati bwe ntuka eyo yali 304 brigade kati nensanga yabantu abantu bonna yina bo musadi bakomanda ne bagamba a toso chenyinga unit
oina kujja musadi kati awone wa ne banga ba musadi era ne bampera o section ne mbera section commander ngiri mwa bantu 15 tabo kwa section commander guru era ne tukuba doyi guru yona na jitambula guru na jitambula the series of brigade kubani kati la kweina guru mwali mukubani guru wali aduye munji Gamu mazo kuruane no, yes. Eno ba mazo kuamba. Entu mazo kuamba. Nyinge guru bicha. Guru bicha. Ivanti juu kati ganogo na maji aga le governmenti, gaduka gadawa guru. Ate da basinga baali banozana. Aha. Kati wario embaga ya manje guru. Huh? Wali kwa na kwa manje. Kwa kumpi buli nyumba ya imwe mungu. Buli omu kabazi kwa mungu. Mukabira ngabazi kwa mungu. Wario entalo nyingi. Neze entalo zona kulaga. Ntinaliyo na zirwana nenkubala kuena nentamani la kuena soluti soluti tola ne milundi mingi nye soluti ya ngadu ya tulumba soluti ne tulwana ne ne tulwana era lumu waliwo muzeyi yajja ngatusadui nga tupanze ngatupanze abantu nga balinga amabidde kati muzeyi yajja na nagamba kweli iyo mirambo mirambo abantu nga mayi tukambye nganga tupanza abantu panza abantu nga mayi te nga mapange mirambo mirambo ejaba ejaba ngadu ya kubye na yes a lakwena yatulumbanga nitubagana kati wano mukechingeri ya bichibichi ola lakwela kwena yata abantu banji olwensonga ndi bajanga nga bayimba atenga tebamba la sati nga besige bizigo ebifuta nti amasasi tekakola ki tegaba yita mutegaba kwata ne bafa abahaja bajenga ku mundu zino 14 fo bararo ngakulaga alwana ajizibikire mwe bituli nenga chozibikira mwe ebituli chongo nateka mu ebisubi muliro muliro atulaba kati lida ndi adui ya tulu la kone ya janga na imba kwa mu atizale na patanga kuimba Yesu rubanga te gurute Yesu rubanga te gurute abate bayimba kati nemuk ne atya nevuga nembainda ne basembera wano kumpi newe muli mwanda baba banje sasi telibalia aha na abasajja bafa abasajja bafa muzeyi kisuyu nituba kuba ebyaddala lina paka ne bakiriza kati ne bagena nga batambula bagena bamuvinga nga tuli nabo bagena bamuvinga tuli nabo bagena bamuvinga tuli nabo paka soloti wetu ntita mu mbale nga tuli nabo kaiti otaluwe kaiti Olona lo inda chindu jukira ko nti taka zatu bila APC waluwo ekitogo ogende kayiti vote APC zatu bila nayo kujjawo APC banange tebyali byangu olo era mwenga ya government zafulunga okay olo mazo wamba Netane tulwana kayiti tola irwa manyinya netulwana olo waletira ezo unit battalion 11s era 11s baji banyunyunyu Kwanga jukira obali bakaveno Kampala tebano bakumanya aduyo olingiri jalo namubichi ate babuzanga engiri jibawa nikanga emikono gino nokuyimba kati ngamulo babalowoze santi nti bawanise kumbe kati bakolanga line emu 2 sant namanya nti bano bayina mundu bano bayine mundu bano bayine mundu kati ngabana abawa Bale kane no te balina aha bale balina kumba se bana bale baga bakola chi nawo balina era ge otu wala mwana agude wala boli agude wala boli agude na inge no bali bina bawaga Yesu rubanga tigurute yani tuba kumba paka bwe bakiriza olota ona lwana busoga yonna yolwa kwanga yolwa otu alina pala na wenda ku enda ku ez satu yolwa mundu ngevuga andashi yangi yali mu kisawu bwete yolwa andashi yangi yali mu kisawu bwete oyeranga olonga kubeza wachitanka nakubanya wachitanka kubanga nakubachitanka naguno mukonde guchuka babu mweza wachitanke kubanga kati yusaidi bijuke twatu mazo kuingira mu government atenga tubane byo kulanga sanga binji atenga jukira wano ngabitumenya nnyo katenga wumsanga adui ogamba that is the chance ngo ino kino bina bina bigwewo afadhali walete bibia olino bigendeza olino bigwa bigendere atisi walete bibia nenga bino bio bikoze iki obikwe bikuwedde ko esebo so ne tulwana mbusoga paka duyo paka la kuena butamu kubanagwa na nagwao
kati yao ngaba amazo tugamba tugabagenda bagenda bakoyira pati ekololo bichi kati ate adu ya damu abale guru banange ne bali tole bibisera ya bus UTC gazichi aliwo bantu okulaba bali semotoka zirole batutisi tuto paka jinja Gaddafi barracks botoke Gaddafi twa ina kutula ngateba chimanyi tera maji bagenda toloka bana kuera ku lolenga bantu vuga bukolokolo paka bombo banange twasange mere bombo yale mazana kuongeze ngane byanjalo bikola iki nga ngabivuruka bana netule byanjale afine fedwe jemana ja bwajja agamba bahaja agamba bana mujewa na basikale bagenda toloka kasaba chimanyi tibagenda guru baga toloka olwensonga bava munziko bayiso bazeguru wa areka timu bazawa muri bari nyirewe moto kakati bage badegu yerawe twakola tugira kula ba foreni nakupanda gari ngat foreni ngao ngabatuza kolole ngatugenda na yinga tunatuka kaluma buri yale byanjalo banange Jadi baru begini, jangan lo. Namun orang siko. Gak tau nyusuk ini, gak tau. Orang kalau kuimi, orang kalau kuimi, orang bilang gak bantu. Bayar dia untuk modal kapan sih? Orang naik sa. Tukar kaluma. Abantu nggak bakiriza. Nanti mana nggak ada lagi tuh. Tuali demeri. Ah, saja, saja. Gue jadi sana, gue bisa. Gue jadi yang kedua tuh mimi, mau kasih mimi yang kedua kiriza. Walau pasti harus kalau kolai sih, harus kalau tolo. Karena nggak cari cituf. Nggak tahu tuh jauh kolai, tahu tuh jauh tolo. Kau nggak? Tahu itu tamid dua. Nebat tuh zeguru, enak mau tuh zeguru. Nebat tuh ala kucisa guru. Kau langgar lu yogo. Ada dah cika, dah cika nggak sih? Agam ba ah, ba ingirewa. Nebat kuasa kulu Netufata nyayo, netufata nyayo guru, tetuna itwali, tetuna itatuka guru, yani tukwagana na adui, paka yani tuitamu, bwetutyo, era paka netudda, olonga batuzize guru, olojukira, bamaze okutubuzabuza lanka za fubazi tute bichi, kati nze eguru, okuvayo, nange bintama. Uli ya tucha biyajara. Uli ya gira wacha duka, uli ya gira wacha duka. Una yengo ulo kaluma kuhita kaluma baba. Yengo kukuatako. Ngochimanya ya kalole siridi. Ngaba kukubafalo bakuta bakuti. Kati, ngatuvayo. Kati mkuvayo. Otuko miyo guru. Tufudeneji na ino mpareso nizeyo yona. Tufudye guru. Kati batu deployinga. Ngama sini yeso. Mutugende kukose kabamba. Nga masini yenso kati masini yenso bibi ba sergeant basinia sergeants olo batu jayo okay olo tugende chi mugenda kusoma ambalala ha kane kabamba wali gundi ezo za partner sergeant courses yezali natuke bwais nenga ambalefu nande yali mmotoka nebaga muyimirire ntijinde amuyimirire nebaga mmanyi amandu kuyimirira Nebagamba banange mu pepeke yange nebajimpa gide uniform ne kitako mugo nebagamba eyanze je wafe nande sa maji ange zango beri yabango beri nengo ta pepeke yange ntambula ninge de bwa isao walo watu bemanyi nemberawo ane kati nenchi manya gobangu ako embage ekuzi konzo mugeza ali omugeza aina kugenda amboya olofuse deserta olimu kuduka konzo omugezi agenda embuya kati nenzija embuya wenzija embuya nesanga abakomanda betwaina bomusko babuza ko wana ibichi bisusubira bisu, bakati ibichi afande ndiguru eyo ibichi nichi chigera maso ke nziruse nange nkoyi bucha tuluwa bucha tuwamba zifutubereyo kati
anti afande Julius Aine afande Julius Aine oluba mwa dokubera komanda anti embuya ngamba sia afande Julius otuba dinaye wa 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 sia kasa kumva sigenze ku office ye simula bisa sochi kunza afande chichi nange nzuru sebu Julius yangamba sosso kubulire sina yongenda ku deployinga salamagulu salamagizo de guru mwe mwe banyabo nange mwe banyabo salamagizo de wa ode guru nagano ku de guru sadda guru navayo kademwa mhm aine oga hey, Julius afana Julius aine ngalo bamazo mu ba commandant embuya na mutuka gonga mugamba afana nange de guru nzeruseyo afana soko njize afana yangane yanga bisongubulire pose oje ewangi kunyumye ngai ngai twabona abona mu ndalo bichi bichi nesema yenda ku deployinga silina kwanza kwanza fandi wali buziwa kati nganzi je wanko ko duke wanko ko nga admin wawo Dennis nayo mumanyi tuli nda to twadde era bambo mukono ngo mukono guno refa Dennis nga fina ye miti yana ngabo mukono kati bwandaba episode kwanza afane nzuri use ndijiji nze guno akoye ndi nkoye ijo singa haja ngamba omanye tuli buzibu ngaita chief kila kama gamba kutoka na leo fanye wewe uchimbaji ya mwezi mmoja anatoka nyumbani kwake kwake sema sema analala akuja afanye kazi hao ndio walipigana kuingiza hiyo government hapa ati bibi bichevi ngangamba hata manyi ruswai ati nanga na gambo uli chief kila ka ampandike okuva okuva lero ndi musirikali wao fetu abano beba bebana abalwa na utalo opako kuwamba kati huyu abande guru na yakwe kadi kaberewa no guna maji okay aberewa na kwerewa nemichi emili era ngampera wo mulimu oyo oyo ngagamba bisa so kuva lero ogenda kola wano mu office kutuma wano kola chino kola chino kola chino leta bino bete ngagamba mukama katonda ejuka sisaja sasa sina bichi na bichi ali mu office akola hoje ne ngampera ngankola bam de bandi polo inga eno bandi pwe kati ngabami nganza ngatusangawo yali CEO ngamuita yali major okot pando kot ngana ya njagala nyunga njagala kati ngambira nga omofisye nkolera ngankola ngankola emirimu awo bichi kati wali wa ambassador said eyo nga ambassador wa Libya nga yajanga nga jawo ewango ko nga afande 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 ko ya mugamba we agala mwana wa okutamba naye ugena ngano yo musidikale kati yo mwami nitambula nga naye ngabo yajanga ngeno nitambula nga naye yogenda wa kanenga nga nga rafika wa mkwano bichi nembya nabo kati paka oyo mwami ne bamujayo Libya na akoma wano nabera wano nabera wano kati ne bamtwale embale okubera embale nga diye bano badiya basoka nabera era era nanu nananga ba njagala oli omusikale gumwampa ngende na embale era nantu ala nembya na embale tubereyo paka te bamujayo te bamujayo nga nino kudda mu unity munti yange wane wango ko era nenza yo nembera paka binibyo kuva majyo byakola chi byagira byakuva majyo kuva majyo bijja nga wale wakati gulengere je bali bajamu abantu nga tebitegerekeka ndio sio na gamba abana abantu basa kuva maji bashali bato bana bayine mpisa tibaina buzibu atibalagawa ayo chi ne wale wakavuya wa obali bukolewa so ntugenda kusanga sasa tuve mu chi maji tuve mu maji bituva maji ne batu twali singo we wali ruyogo atabate bateka singo kisipaite mwaka bichi ne badi fanga okudiplinga buli muntu ogende wawe bichi ne batu yomtalo 15 je batu je baba sibuza e mtalo 15 je batu wanga kekali akasimo kekali akasimo kati walone mtu bale bibali ba tuandi kilo tuwa mabati bichi kana mabati bagaga bolu vanyuma bantu bagafuna mabati 22 nenga omanya bantu basinga baga tuwanga nga nokuzimba kenyinto to ina utaandikira to ina utaandikira kadinga omuntu ayaingira ngo line miaka 10 we bale nyo taka walijawo tolina taka kati na bibi batwe ya bizubu era basinga gama batwaga tumbya nga ku district ngati wononya bogendo ogatanga tolaba go sanga bali ya already abali yes abali nze era abantu batugwira nga ku ma district ko bagwira nga abati gaba veteran abasinga kwa kagwira mzee ngo tubeza mwana gatwala sina ne transferring na gajao ogatwala jo gatwala ngatumulina bogenda gatirikawa era mabati twagatunda abati gatundi mwana gakantunde gano mfunimu osente mkole mu chenkoze mbelewo yani tubera boti mu mbera ngatulinda baganda tuwa kino ne tubera baganda kutuwa kino ne gane tubera ku mbere yo kwetyo
paka lero wetukoze echi mutuse wano olita inzo gamba anti weko togeramu we wavira ku moto kawo ngabakutwala ugo mugendo okusoma olaba akutoke jusa ako akosaka juso lwensonga nti wako kati inzo kuba sawe nonga wali bado li brigade ya akosaka juso lwensonga wale friend general ba major general aka saka juso lwensonga nti olede bali bali bamaze okunziba bali bamaze kubenyota enyota jinali no kuba nayo nyota chiyeje lefnant kati ani ajiba kati kakangamenti eyali eyali CEO wa Fevisele hivyo afande wa dili sobele kubanga bibako la ugunde kuchanga la nyinyota za fezo kubanga eyali director wenduke uwe ankakasa gamba wafune nyota zena i director wali ko dis nga saini ze gawe ngo ine wene nyota ateze na le ratwali eyo ngabaga bezo nyota ni tuchitegera nti wabade wokutubuza uza okutwala nyota za fe kubanga nga we unyisa ngo omuntu ayingiride Kampala nga ateba mwade nyota nga gomuntu avude munsiko nga tuna nyota kanafe nga tuyobuza kati ngenda kubira ntyo no saluti atasana komani nga lutalo nga nsolo komani nga lutalo ate mukubire saluti ebyata jamu kunyiga kati nenda bange ni bagenda banza mabega okay nda banga banza mabega nanga mu mugezi binaenda bikola iki bivuka mu eshya jamu katikati so nga maza usina okola iki kwenyusa so no mvambwe mutyonga babade mitwalo 15 namabati 22 kati yo wanga lutia sawe sawe no ndiwo mukweyiya ndiwo kyensanga kyenkola zina bibikebe nti omulimu gonna gwe masobodde okufuna ngukola olwensonga nti nonya survival mbadde wontya so era ebisinga kulima kubera mukulima rando zondaba kusinga mbera mukola ki mabavunga mbera mukulima nenga nitakale nyine kwenima sirina kubanga era ne wenimira isawo yenayo nabagenda kutugobaho bano banangini byapo kati nabi nabyo tukano kola nabino yanga bikumaze iki abikumaza amanyi ngasende za nyine zibagamba okwegula mutozirina ngende tugeza ako gamenti no nekubira omulanga mubakama banga bamu ba kama banga bendakola nabo biki nebe nyine nyine nabantu ababadde batumanye nyo butava nabo munsi kutava nabo munsi ko abasinga bafude bawedewo abantu kabala abaloka tisawo na basinga bapya te batumanye nebo munyumiza igamba Auli langa gabyo takirizana kukirizanga oli musirikale tulina musirikale wale yeta batu nyoma tugena mu office zawe nola dalanga oli akulabanga ah tasi ye gamba yani yabatu mayo oba mwalwa na mwalwa na naye sifa nafuta abatu ma kuva na find simu matu mana ye tugamba tuina betu halwanira kwanga muzi yatugambanga bwe tuli wamba mugenda kubera bulungi buli kimu kigenda kubera kintu chafe so tugenda kubanga tuina buli kitukola ki kitwetaga ensonga lwaki tuwana Nihei kisungo tuwe unyisa, nti, bilinge biali ebyo kutulimba, kubanga tutufunye mu, fenga fede tufunye mu. Kati muzei yo mubanja achi? Muzei? Nze muzei che mubanja. Waka ngambe muzei, kwa muzei, kwa mwali, yeyali, omu kule mbeze woku ntiku. Yes. Muzei. Kubanga tu yafande kasiri nji yafanda. Tocha alina mugama ambu, atitu alina awe, nalimode gadi. Iye muzeyi kitumusaba nganze nti nsaba kuyambibwa kumanyiga yenge nakola nesisoma kubanga sasoma lakwa muzeyi ya tukulembera mu lutalo kitegeeza naagamba bwe muvaayo mujja kusoma kusoma naatekawo je muri no somera bakite wagenda yo no soma nze ebisele bwe nali guru chances zo kusoma zagira natwagezaako onga sio wafe wadiri tugeet some era wadiri nga yatugamba nga kimu nagamba tewali wanagenda kuongoza maje mumugenda kusoma nga musobodde okuongoza maje okuva mu nsuko paka leero kati mugenda kusoma bichi sio mu maje chaba yogende kiba kicho tena wososo na muganga ndi afande tena mimi tapita hapa sema mimi taenda ite kisoba kide kisoboka ere cho kicha tulemesa senga bali batukuna ne batwala yo twatwa tujja kubera yo Nene tu watu mukayo tu wagenda na hii. Okay. Eseo. So mzee mugamba chi? So mzee jetu mugamba. Ufete tu wasomu. Ati nabana ufete basomie. Kwa nga tuina busobozi. Tuno nyatufuno busobozi. Ati isi nabana ufete basomie ku. Na ufete gerinti dala batade wa febalu wana. Osungo kupira wanga waga batade wa febalu wana. Bahalu kati. Kukamba. Oteno kubiyo ugira. Nti walu wana mzee ugo walu wana. Timu msingo kupira ugubi. Mabalu wana. Abatalu wana. Bali bulungi. Kati sifoje tunoya muzeyi atutasinga bakadogo
abali na ye munsiko kubanga munsiko sife twetwala yo twagenda yo okununde gwanga lya fe nti wali we kizibu ekyo kununde gwanga ere gwanga ni katuna natu yamba natuwa na ndende kola chi netulinunula netu watu wali nunula nafe kumanyi gafe twateeka mu kubona bona katwaona abona mu tusaba muzeyi atuyambe sobola kuba mukola mukubona abona oku kusaba kwa mu yesebo kale twina buzibu naye ndaba buzibu na buzibu bantu bajije watagala kuyekera obachi tetuyaga kubanga twayekera ne tumalane netulaba obulunjo obuli mukuyekera obuzibu obuli mukuyekera netulaba buli kimu so tesa kudda mwebyo fiche tunonya ngaba kadogo twina sergeant Gida atuyambye nnyo okunganya bakadogo nagera nga akwata buli omu kumukono kubanga fe bantu bikadda nti muzeyi abana bafa bakola ki nenga wetuli okujja ke ekindu ekituluma nti tuli munnaku eri gye bayite nnaku enzibu abantu abaalwala ekituluma muzeyi ne sergeant Bisaso kiki mu nsike eyo kyotayinza kwerabira chota inza kwera bila nga chikuli kumutima okunoga anti mbutufu siri era bila chino munsiko chesoa kwera bila we bupere kwa numanza kubanga bupere bali bugenda kuja ko busaji ubu bupere je ji usaji on obo chesoa kwera bila kubanga senga soya lero senga sichi ni musaji senga nayo vude ko busaji Shiraba. So echo chompo ira mulinga bwe njukira na kwe nali mpende obupere bwakuluma obupere bwannuma operenga wetakula nyoka twabanga na dagala kati nga atena okunaba kwenyini nga senga nga tunaba ensekere bichi nensekere kwanga twatu kwanga kisenga kati ngenko wangene yato nye kasawa ngazino ensekere zibazitambula kati we mukumwo mulinga moya ambula nga mukunkumula muti nokunkumula wote nenga ensekere zibwatu kwanga Wewe ambula nukumule yes, mwe. Yes, mwe ensekele. Osobolo kende zako. Kuzidi mungoi. Wewe agala lugwe rolu uje. Na hengo kumkumuli na muli. Esebo. Kali, atuwa mlunji yebisasoyo. Mwetuba dena ye. Tuja mwe ongezo mlundi omulala. Na te tuongere kutunulira ensongeze njaulo. Masajia wano baline biafayo binji. Wano tuba tukonye kubukonyi. Na ye bali na bingi okutwaliza wamu sebo nkweyanziza ndozo olunaku olwaleero katugira tukomaawo so muzeyi twagala buyambi abaana bafe basome nafe tubeeko nettaka tulina ttaka nakutuddeko tulimira tuli kudduka dduka kati tubanga abataalwana naye kyetusaba muzeyi atutaase nafa tufunye mumanyi gaffe ge twakolerere eggwanga lino tuleme kusekererwa wali omusinkanyeeko sifunangako mu kisogo nagezaako ena nalemwa Kaba fandi salata manyi bichi na ina gezako era nalemwa. Lelalo ina gezako ngo kumusinkana. Yalimu kampeini afandi salata nyina ngamba bisaso. Njya kufuna obudde njya kukubalaba na era twagezako paka lero channe makubanga awo yasanga kiboga yalimu kampeini. E bulungi nyo. Anjukira bulungi nyira wanda wa what? Agamba ntu bisaso amanyi bulungi nyo. Na ye a chance eyo mtu ukako yanemesa. Kugezaka ebintu ebimu ne bitutama No gamba kati nga osalawo obere ng'otambula ate ng'olina okufuna ekyokulisa abaana n'ogamba kanoonye ekyokulisa abaana kino kankikole ki naye nga tuwulira basisinkana abantu bangi simanya abayimbi simanya abaki naye ffe echanse ebatuukako yatubula tumanyina kyakkola oba tukola tutya oba tutya tuli awo mwami kisobi tetumanyi kyakkola nabadimanyi wane kololo kukatonga kumazalibwa ga president nakade manyi mugenda musinkana fenna erebo nebuza chicha badawa to kubanti te mwa musinka batule meseza atani kwa batu ita tina myalo yaba wadde platform batu ita ne batu ita ndi muje ni tuvayo nga omanyi ebyama je tipsobola kola chifuba nga amazo tuyimiriza kitegeza to tuba tunekyala che tunonya kubanga batu ita ne bagamane tujene ne tujja Atutuka wali nabagamba no mudeyo kati ngatulaba butukole ekifuba tubanga abagala tukwata president ne tulanga tuzo kubanga tutuweso musango yes ndugamba katukakane bo baba enkole ntufe yo musinkana bamututuseko kasta already atulabye nti
Nti abantu we bali balamu. Kwanga tuwe bagamba. O ndi fe. Ne kajibe midali bantu bana just a midali. Iyo nayo najo era najo chatulema. So fetugezeza ko buli kubo kiganye. Na ye chetulowoza nti bwe kina alema era nafe tujja kusala ogenda mu bibine ebirala. Kolwensonga mu kibine ekyafu tetufunyeemu. Ate watuba tetufunyeemu kitegeeza. Awatuba tuba tulina okunafugamba nti kati bwe budde bumala katuddeko eno mu kino ekibiina. Ate kisandi badde ki? Kisandi badde kirungi. Kubanga abantu basobola okubeera mu nnaku nga buli mwaka bo bakaaba, buli mwezi bakaaba, buli budde bakaaba. Kiba naffe kitukola bubi nnyo muze ekisobyo. Weewaawo atulaba omulungi kale ye Sergeant Bisaso Livingstone bwe tubadde naye onaku olwaleero nga tugenda maaso n'okuba nga tuwayamu ku bulamu bwe mu lutalo olwaleeta gavumenti eno. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nze Haji Kabogoza omusomi weddua ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi weddua nsinganibwa ekitigoma ku lw'ejjinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu town ku stage osobola okuba ku namba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako.